Tuwede ku programu yo Emikolo n'Embaga mukwano kyasobola okuba nga tukutuusaako okwanjula kwa mukozi munaffe wano gwe bayita Kalanzi Haman ng'agenda ne mukyala we Anet amulaba bwe yayambala gomesi ya kala ebiri bali emitiana mukolo gwali mulungi ate oluvannyuma twasobola okuba nga tukutuusaako okwanjula kawana muwala Shami Munalumansi ng'agenda n'omwami Omunakenya gwe bayita James Maina. Abalaba bwe yabatonera ebintu byonna lwali olowoozezaako ebyebbeeyi kale no munaye webale nnyo naye no munaye nkugamba tinga sinabakubuuzaako tunafunye omukyala omulungi ate munange yasize okubeera nga nyambaza ebiteteeyi bino ondaba si byotya webale kubeera nga oli mu kulaba program Emikolo n'Embaga naye nga munaye nkugamba nti olwaleero tulina okwanjula k'omukyala gwe bayita Shami Mbabazi Shami Mbabazi ng'agenda n'omwami Fahari Ruyombo wali eri ejjinja wabula nga tugenda kuba nga tusookera ate mu mbaga era ng'embaga tugenda kuba nga tukutuusako abantu baffe bano omwami n'omukyala ba Ssekitooleko halaga wano okwanjula kwawe ku Bukedde kwali awo najja nankumbi kwali kulungi twagala olunaku olwaliro omukwano gwe batulaze guleme kubeera gwa kimpatire naye kubeere gwankomeredde paka lwe balituuka mu kufa mukama tetubakyalirako ne mu maka gaabwe lwali lwa mukaaga ne tubalaga nga tukyadde emaka gaabwe kati ate ku luno tuleese embaga era ng'omukyala bamuyita Rachael Nakirya nannyini kazigo nannyini lususu yayambadde ekiyitibwa gawuni nga yasazeewo n'agamba nti nze obulamu bwange bwonna ngenda bumala n'omwami wange kubanga mmanyi ffe twetegeera tulina engeri gye twetereza kaga twetegeera omwami bamuyita Ssekitooleko Kimali bambi bagenda kubanga bagatwali eri ku Ekrezia Katulika Rubaga era nga munnange Katulika Emmanuel Wamala ye yabaddewo nnyo okubeera nga akakasa nti ababiri bano bafuuka omuntu omu. Eno ye Ekrezia Katulika Rubaga Cathedral omukyala Rachael Nakirya n'omwami we Ssekitooleko gye balonze okukubira ebirayiro byabwe ebibayingiza mu bufumbo obutukuvu esangibwa ku kasozi Rubaga wano mu Kampala era ng'emmisa y'okugatta etwala wakati w'essaawa 1:30 ku 2 wakati mu buyimba obuseeneekerevu wamu n'abooluganda abako n'ab'emikwano egirindiridde omugole omukyala yaleeteddwa mu mmotoka ekika kya Jagwa era ng'akulembeddwa emperekezeeze ne metron obwedda abamufaako ennyo. Mumisa y'okugatta bannaffe abakatoliki okubuulira kwe kusooka era nga kino kyongera okukakasa abagole kiki kye babeera bayingiddemu era ng'ebirayiro bagenda okubikuba nga mutuufu beetegekedde ddala. Jjukira nti ng'olunaku lw'embaga terunaba kutuuka ababiri ababeera baagala okufumbiriganwa babeera balina okusoma ebikwatagana ku bufumbo okumala emyezi 3 wano e Rubaga bakiyita Tuesday class. Kwenda kuna kikubwa muganda bali mu kwekera kyajineso rebagala basomera nikiwaleso mu kigira atoka abayamba ndagala kuba kusangira mu kusoma
Kwagala kwonna nja kubeera kw'amaanyi buli mu maaso buteesi kubeera kumwe ennaku zonna. Charles ne Rachael Ekrezia watuukira omusaba ki? Okufumbirigana nga Ekrezia wa Katonda. Okufumbirigana nga Ekrezia wa Katonda. Bakadde baffe mukkiriza abaana bafumbiriganwe Katonda yeebale. Charles ne Rachael tewali abawalabuza kufumbirana ng'omwesimidde muka. Tewali atwaliriza teweesimidde ffeka. Tewali atwaliriza teweesimidde ffeka. Mwetegese okutatwala nga mwagalana era nga buli omu assaamu n'ekitiibwa olugamba mu bonna. Twetegese. Twetegese. Mwetegese okwagala abaana Katonda alukwalira ababawa n'okubagulula nga Kristo ne Ekrezia ebalagira. Twetegese. Twetegese. Essaaka lino emugenda kuna kiriwanema yokka tebatikanamu kiragala ky'okuba akatuusa kufa musanyu ne munaku obugaga ne bwavu obulamu ne bulwadde obubuka ne bukadde omugumu okukkiriza okuwetika. Tumukkiriza kasita ennyama ya Katonda weeri. Tumukkiriza kasita ennyama ya Katonda weeri. Kati omuko ajjako okulaba. Nze Embaga mubazi munange Charles Kimali kukwasa mwannyinaze w'ekyo Nakirya obufumbo obutukuvu mirembe gya Mukama Katonda yeebale. Nze Nakirya nangwe Charles Ssekitooleko naye omwana wange nkulaganya okwagala n'okwenywererako obulungi n'obubi obugagga n'obwavu obulwadde n'obulamu era nkulaganya okussaamu ekitiibwa ennaku zonna zonna.
Ekrezia